aga. Mkubiddwa amasimu nkyaya leero mangi nga bambuza kubikwata ku mwami Akram. Akram was my boyfriend, was my man. Tubadde tubeera ffenna wano South Africa era tumaze ebbanga. Naye ekyasinze okunnuma yawasiza omukazi mu ssente zange. Yatwala ssente zange nga gye Uganda ng'agenda ziteeka ewaka. Natuuka Uganda ssente zange n'azikozesa ebibye. Neze nali nsindikidde sisita wange n'azimusaba. Namugamba agenda zimusasula obukadde 8 n'abo mujjako okutwaliza wa Akram akozesa ssente zange obukadde 2. Nawasamu omukazi. N'ennyumba gye tubadde tubeeramu wano eno baagingobyemu. Akram yagana sasula ssente ate nga nazimuwa. All I need is my money back. Kye kyokka kye njagala. Sina Akram kirala kye mwagalako. Omwami oyo mbadde mbeera naye wano South Africa we tuwangaalira era tumaze bbanga tubeera ffenna wano. Omwami oyo twayisinkana eno ku mirimu era nga naye bw'obimanyi ne tudeetinga ne tutandika okubeera ffenna. Okiwulira mukwano? Recently, 1 month back, yajja Uganda nga daddy we mulwadde. N'angamba Tasha, daddy mulwadde naye kangende waka wiki nga 2 nkomewo. Kubanga tugenda mu December tulina ebyokwasaganya bingi. Temubaamu ssente, konze it's fine. Nalina obusente bwange, yalinawo ssente ze naye nga tezaali nnyingi, zaali ntono, nga tezimumala byayagala. Yalina obusente bwange bwe muwadde okutwala ewaka, 5,000 ezalandi, teyaziteekayo. Bwe yatuuka n'angamba Tasha, daddy namusanze mu mbeera mbi. Naye ssente ezo nja kukola ki? Nzikozesezza, nja zikuwa. Kubanga yali alina ziteekawo waka. Omuntu gwe mbeera naye munnange. Ne ngamba it's fine. N'atuuka ekiseera na daddy we n'afa bambi. Daddy bwe bw'afa, Akram n'angamba Tasha sikyalina ssente, wano nze musika, buli kimu bakiwadde nze, buli kimu nze ngendo kirabirira, sigenda kudda mangu. Konze kati tukoze tutya nga tolina ssente? N'angamba ssente zo kubanga nina sista wange gwe mpa ssente. N'angamba ssente sista wo z'alina kangira nkozesaako. Tasha ngenda kuwa ssente zo olumu kubanga kaadi zange ebyuma byaziridde. Konze okay. Ng'atandika okusaba sista wange ssente akakadde obubiri, 250 bw'atyo. Okukakana ng'amuggyeko obukadde bumeka? 9. Bw'amuggyako ezo ssente ng'atuuka ekiseera ng'agamba, Tasha, njagala sista wampa akawunti, waliwo obusente bwe nafunye mbumuteereko. Nga Akram akwata ssente, ng'akwata akawunti ya sista wange ng'amugamba mbu ssente bazitaddeko. Okugenda okutunula ku akawunti nga tekuli ssente ng'agamba mbu azisindise kulonga akawunti mbu yakozesa DFCU Bank. Nga mpulira obusunga mugamba Akram alimba, okoteeka otya ssente? Kyokka agamba simaya yaziwa brother we mbu ye yaziteekayo. Akram atuuse ekiseera n'abeera nga asaba ssente kuva eno, ssente zonna zonna zikozesezza, n'atandika okwekyanga. Batuuse otugoba mu nnyumba. Ekisinga okunnuma, Akram bulijjo akuŋŋaanya ssente ezo ng'agenda kuwasa ku luthumu. Kyokka nga ne wano mu nnyumba mwe tusula mu butuufu bangobye mu nnyumba.